Minister w'ensingizi wa President Frank Mwebaze ne Ssentebe wa disitulikiti y'e Lengo Geoffrey Mutabazi bamukwana kibiina ky'ennaku bakomezza empapula zaabwe mu kamyufu akabindabinda Mutabazi ku kitebe ky'atambuza muggo Ovalox Matuka Kabenje bwe yali akulembedde mu bulungi bwansi mu disitulikiti eyo ategeezezza nti okutandika n'omwaka ogujja agenda kuteeka disitulikiti y'e Lengo ku nkola eya digito ng'atandikira kuba n'abamasomero bonna obutalinnya ku ssomero nga tebalina ngatto tugenda mu kulonda bino ebintu bibatawanyiza bwere tugenda kumala emyezi mukaaga enkuba egenda kutandika kutonya mugende mulime mukole nnyo abaana mbateeke masomero kati baze mu luwumula mubakozese mubayigirize empisa okutandika n'omwaka ogujja buli mwana agenda mu primary 1 okutuuka mu P7 alina okubanga alina engatto mu bigere mu Lwengo district yegasi ne kuba ne alokwebaza ssentebe wa kikubi by'okulonda Dr. Tanga Odoyo okugenda wa minisita okugira motoka za gavumenti kyagambye nti kiraga nti waliwo obwenkanya engeri gyakuttemu pato yaffe kino kye kyali kyabule dda nga waliwo abaana n'ebyana kati twenkana wano bwe tutuuka wote wali asinga munne emotoka gisimba eri jangu wano mu mutima mulungi tuyingire okola ebyogere mubalala bazize empapula kuliko Andrew Kataleko ayagala ekyalo emiyaga awaliyo mpaka Theodore Ssekikubo ne Sindika Musyime ayagala ekifo ky'Butemba mu Paalamenti bula mazozi zaayo era nzize n'endala mu ntereka emikono tutandika akalulu k'ebyemiyaga tubeba mukwano tutwale eggwanga mu maaso era nzize yo okutuusa ensonga z'omuvubuka mu Paalamenti ensonga z'omuzadde we amuzaala era mu Paalamenti ye Edward Ntale ayagala ekyabukoto Midwest ye mulunyiza ku kyakakiiko okuddamu kupasa emitwalo 15 omuwena ejyayune byagambye nti gyakunyigiriza bo abaava abeesimbyewo obutte miliyoni 2 ozisasudde mu kibiina okomyewo bagambye nti ategenda osatisifying empapula emitwalo 5-4 kintu ekiri expensive ezo miliyoni 2 n'ekitundu mu emitwalo 4 mvuga amafuta okuva e Lwengo mu bukoto Midwest nzize nk'okomyawo empapula nti ate eddayo ku UNEB na avubuka ba NRM mu disitulikiti w'ekisoba sibyabakadde abeesimbye mbifo y'avubuka bayambe babirekere kubanga nno balina obusobozi okuweereza mu bifo ebyo tuzaabavubuka basigira abavubuka saabakadde okukiikirira abavubuka banange abavubuka tukoye tugamba nti mukaseera ng'obakulembeze b'enkya aye tetujatula tukoye bino ayogere mu lukuŋŋaana lwe bakubye ku Cathay Gardens ewakisonga lukulembeddwa mu kulaba nga baze ekibiina kyabwe obujja mu kitundu ekyo olukuŋŋaana luno lukubiriziddwa omwogezi wa NRM Wakiso David Ntanda ng'ono alabudde abantu abagenda boogerako ebyaswakaba amyuka ssentebe wa NRM Wakiso Stephen Kabuye ategeeza nti basaanye okulwana ennyo okuva mu busibu lw'ensonga nti mifo 7 byebalina ewakiso NRM erinako bibiri byokka tulina chance and we must use it na ddala nga tukomyawo ebifo ebyatuwangibwako Julius Kafuruma ne mutyawa William bakusikidde guli ino Rwabukedde TV.